oli kuyugana na lifestyle amanya zisega ba muri shit mwe bale kulaba kusano kugoberera embozo nazi tuba tubatereddeyo natera tuli waneno ebusega ku bypass muganda wafe ndoza wabadde ya kasula kumpimpi waneno enaku eziwelera dala bbiri ngabambi ayagala buyambi anonya buyambi katayagala kuddayo waka ngalana bafuna buyambi era nsababu yonayina gwe kikwatako mu mboze eno jageno kubanga atunyumiza osukiremu mu nambiro obeeko kyosobola omuyamba oba omutaasa bulamu bwe naye busobola okuterera niyabeereko ng'abalala kubanga amaanyi ge gamuluma babeere ewaka oba mu ggwanga erya Uganda ne bakoowa okusabiriza ne basalawo bagende bakuli bakolerere abaana baabwe ne future zaabwe ate bagenda okumalirizanga bye bagenda okukolerera tebalina nkyukakyuka gye bakoze oba gye bafunye eri obulamu bwabwe olw'okuba challenges ze baera basanze mu bulamu nga zibalemesa okubaako ne kyebatuukako kale kansooke njogeremuko naye ate namwe muwulirize emu ku mboozi ye ekwasa ennaku nsanyusa okulaba amannya gaffe kansuubire nti oli fiiti kale siri bulungi nyinza okuba nga wenkutuuziza oli kutebuuke onaasobola okugumiikiriza n'otuula ku nkalajja eno yennyini amannya go gwani Sharon yani Kichoncho Kichoncho nkusanze waneeno wankubidde essimu n'ongamba oli waneeno bikusobedde tomanyi kikyozaako wano baddewo bbanga ki wano maze onaku bbiri naye nga obadde oteekeddwa okubeera wa badde nteekeddwa okubeera ewaka mubende obeera mubende okay kati ki ekibadde kyakulemesezza okugenda ewaka ekyandemesa okugenda ewaka sinanga bwendi sina buyambi bwona sina sente zange bazinjijjako mu kyumba gye nali nga nkola kati mbadde njagala kufuna kusooka kwogerako ne ofiisi yange yeeno kuba ku nsonga zange ezo kati bwe mbabudde ne bagamba nti waliwo ebitagenda kusoboka kati kaakati oli nkuba kyeyo era obadde nkuba kyeyo obadde mu ggwanga ki mbadde Saudi Arabia obadde wakamalayo banga ki myaka ebiri emyaka ebiri n'omwezi nga gumu okoze mbiyumba bimeka okoze mbiyumba bisatu wagendera mu kampani ki nagenda mu kampani ya Provio kati Provio gye wagendera mu ekiyumba kye wasookeramu buzibu ki obwakujjayo mu kiyumba kye nasooka okulwala nga mubega wiki bbiri tewali mmere tewali kyakulya ekyakulwaza tewali mmere kale n'endwala tewali yadde mmere kale nga bateekako okubuzi bbiri ekyenkya n'ekyeggulo nga bateekako okubuzi bbiri ngaolina kunywerako obukyayi nga temuli mmere gye bayita emmere gye bafumba walwala kyalusa olubuto ne lwensiba n'embeerawo omutwe ne gutandika okunuma n'endwala n'embeera bubi bw'ovaawo waddawa kati vena vaawo munange natoloka ningenda ku poliisi watoloka ningenda ku poliisi nga ki ekikutolosa njala n'obulwadde nga tebampa ddagala ate nga temuli kyakulya nala nga sisobola kati awo bwe nagenda ku poliisi bosono ne bamukubira kati awo najja nali nga nkozeeyo wiikisi bbiri sente zinaye nga nkozeeyo nampe bisatu mutwala asatu awo ne ofiisi yange n'enkima ne bantwala mu ddwaliro owulidde kati olwava mu ddwaliro awo ku ofiisi namala wiikisi bbiri kati weyanfunira ekiyumba ekyo ekirala mwe nakula sente ezo wadda ku ofiisi woofiisi ne bakujjanjaba ku sente zaabwe ku sente zaabwe then ne bakufunira ekiyumba ekirala ekyokubiri ekyokubiri ekyo nenkola nabeeramu naye nga nagenda okuweza emyezi nakolamu emyezi ebiri owulidde ne wajja obulwadde obwa covid kati bwe bajja sente zinali nga nkoze nenziwa omukyala nemugamba akole ki ansindikire uganda kati omukyala kwekola kikwe kugana mutagenda kunsindikira sente muno baawe agenda kulwalira obulwadde obwo obwa
kubanka wali obulwadde mu bawo tasobola genda kunsindikira. Omukyala ne mwegaya ne ngamba waakiri kosa esimu abalanga bwe bakola ne bakola kino basindika. Omukyala n'agaana. Ng'atya bawe nti ayinza okukuma ono obulwadde. Aha, kyekyo. Kati nembeera mu nyumba omwo n'essente omukyala naweza emyezi etaano. N'angamba nzimuweereza ziteeke ku banka y'ewaabwe. Ne mugamba sigenda kutereka ssente eno nga simanyi banka zeeno nga simanyi ki. Najja wano nga nina ebizibu e Uganda njagala okukola ki okusindika ssente zange. Omukyala n'agamba beerawo nazo teri agenda zikusindikira. Nembeerawo. Emyezi negiwera omusanvu. Lwali lumu omukyala najja n'angamba ssente ezo zimpe nzikozese kubanga odde ewammwe ngenda kukola ki ngenda zikuweereza. Ssente za myezi emeka? Zaali za myezi musanvu. Ng'ayagala azeewole? Ng'ayagala azeewole. Okay. Nengana nengamba ssente zange sizagala nga ngenda wabula za kusindikawo e Uganda nina abaana nina ebizibu. Oyina abaana bameka? Nina abaana basatu. Okay. Kati omukyala n'akola ki? N'agaana. Kati lwali lumu najja n'angamba nkole ki nzimuwe zonna abeere nazo. Olw'okwewola nga abivuddeko? Nawe yali nga yeewola nga ayagala zikozesa bibye mbu ajja zinziriza nga nzire Uganda. Okay. Ne mugamba sikola ki sijja zikuweereza kubanga nina ebizibu muzinsindikire. Omukyala n'agaana kati bwe yagaana lwalo lumu n'agende wa maama we owulidde. Kati najja mangu nako mama ngu n'agamba waganye okumpeereza ssente nenga munange ssente nange nina ebizibu waka njagala zisindika. Era omukyala n'akola ki n'addayo. Kati awo bwazi b'ekiro ng'ali ewaabwe zaali ssaawa musanvu n'akomawo nali nga neebase n'angamba kola kivaayo ogende okole. Neŋŋamba ku ssaawa musanvu zino nveeyo ŋŋende nkole ne mugamba nedda ne mugamba nakooye. Wanyukanga ssaawa mmeka? Mukaaga. Ogw'ekiro? Ogw'ekiro nga inookera ssaawa 11 nga ŋŋenda kola. Kati omukyala gwe namugamba teyampuliriza nali nga neebase nansikako bulanketi n'agika sukeeri. N'agamba vaayo oli omukyala yali mukambwe olumu yansindika ne kulya omusaayi ne guyika nga mungi. Yakusindika ku ki? Ku luggi. N'olw'okubonako ennyindo? Omusaayi ne guyika nga mungi ate olwo twali n'omukoze ki? Kati kiriwa. Twagende wa maama we ne batwala balina okutwala caayi balina okutwala ki n'essini ze bafumbirako obuntu ng'obukeeke. Kati olwavaayo yali n'omwana nampa omwana wano omwana omanyi balina buno bwe bayonka. Nampe baga zino siniya kati nembikwata bwenti mu mikono yo nanga bizito wabitya. Kati omwana nemukwatira wano bwenti nga alina akantu mukamwa kati kali akantu nekakola ki nekagwa emabega nze nga siwulira. Kati okunsindika ku lugi yali nga kambuuza owulidde nga simanyi gye kagudde. Akubuuza akantu kali wakalinga ennywanto. Kati nengamba sikoze ki simanyi gye kali webyava. Munnange yakuwa jjanjaba? Teyanzijanjaba bali tebanzijanjaba kubanga nalwalirawo n'amagulu. Namala emyezi ena nga sifunanga yadde panado. Naye nga okyabakolera? Nga nkyakolayo naye sina wendaga. Byali biseera bya kale korona nga mukambwe nga tosobola kukola ki nga tofuluma nafuluma nga tokola ki. Amagulu galwala gava kuki? Mwala kuyimirira kutambula mirimu bwe bityo. Kiyumba mwalimu abantu bameka bwolina okulabika? Mukiyumba tebaali bangi naye mwalimu emirimu. Kale omukyala yabeeranga nga ntunulira bw'ati nga tayagala kuntunula nga ntuddeko bwe nti nga takyagala kola kinookola ki bazikuwa ssente. Mukyala baali nga bansasula naye nga ngaalina okukolawo ewamukyala nga ŋŋenda nenkola ewa maama we newa sisita we nga bakwongeramu? Nedda nga tebampa. Owulidde ssente ezo zebasobola okukuwa n'osindika wasobola zikolamu ki? Zinasindika? Ate zino zinasindika olaba? Erisasindika ssente. Enyumba eyo bwe naweza emyezi egyo omusanvu ne nemerera. Ŋŋamba eno ey'okubiri eyo gyoba bagamba ssente mulina nange sigenda zikuwola nina ebizibu ebyange. Kati nkubuulire kankutegeeze. Enyumba gye nasooka musaagikolamu kye nkugambye natuuka ne ndwala ebanza ku woofiisi. Eyo sigibala kale eyo ndi ng'atagibala. Kati ze mbala eyo gye nkugambye ey'okubiri ate n'endala. Kati eyo ey'okubiri ebbanga gye wakolayo ssente ze wakolayo wazikolamu ki? Ate zibanjigyeko eno zibanjigyeko
zibanji jeko munyumbe ndajenge nze musaso bolozi sindika kati zili sente omuchazi yali agala omuole te wazimuola sazimuola nozi sigaza nazi sigaza kati insonga che yakujjayo mu makago kati olunaku lwayaja nanga mbanfa yekirosa musanvu nkole ne mugamba sigenda kuvayo sawa musanvu nkoye amaguru ganduma nokulya nalinga siride owulide Nengamba wachi mukole ki muze ku office munchu size kiyumba kati omuchala nangamba bwo yagala kudda ku office kati je tukole ki tukomyo ku office kati omusaje omuchala yafuruma na agenda yajane bawe owulide kwe kungamba mbuvayo vayo tukutwale wa ogambye ogenda ku office tukwale ku office nenga covid munji nga munji Awo yakirizibwa tambula ku banka jaita kirizibwa. Yakirizibwa kutambula munangao. Okay. Kati one banfulumya. Olumala okufulumya tenti bantu ala ku office oba ku police atene ne basikanga bantu ala wa ewa mama wo muchala. Kati onange nengana munenga mbalwa ki muntu ale wa mama wa muchala atenga mwame muntu ala ku office oba ku police. Kubanga nali manye ku office ne ku police nsobola funa ki? Buyambi. Awe nagalo musajja kokora ki kwe kunkubolu yi no musajja ali mukambo ngabansika nenga muntu ale ku office bo ngabansika ngabanzi zawa eri okwagala kunja ko sente zino zi wali okoledde ze nalinga nkoledde zebagano okusindika zebagano okusindika akubolu yi kye kiddako kati bo yankubolu yi nenkubenduru wali wabantu abali wonga wali ndoza bibakubira police wali lulumanga lukubye nduru wanuma Yangu boru ye. Nduru wali okuba kuyambibwa oba bulumi. Kuyambibwa na kuba lwa bulumi kale. Nakuba enduru nga ngambo nwanzita nali manya erinnya lye. Kati bwe nayogera bwento nasooka nva kwagenda nga wali. Ze zine mpya omuntu za kuba nolaba abazungu. Yangu boru olaba eriso lino. Yangu boru ninda bwe ninda begundi nga zaka bwezi emunyenye. Owulide. Kati one bantu wala polisi yinga tena je ne basika ne bantu wala munyumba eriye ya mama wa muchala kati nalina sente za angezo ne bambuza ziliwa zali mmeka mbisere byo nalinga nchali na zali milioni 5 boza muzeno ne mitwalo 7 boza muzeno zali milioni 5 mwe mitwalo 7 owulide aho bewa webanji ne banji jako nakasimuka ngake nalina Nibajja mula ino bunamba bonane bakola ki nibabusimula Kati chena kola ningamba kaninde ekiddako nagenda okulaba banyambula engo sigala muchi Walo yesona kunyonyola munange Kale jo kitegerekese bakwambula ngalo bachala bokono musaji aliwo Bali bachala boka Bona bantu ala mukiyungu ne bansibireyo waliwo mukozo mu na Uganda yali alabirira bosi we nga azadde nga abeera wa mama we nga yali ngeyo ne bamusibira teyakitegeera kati ne bantu ala mukiyungu ne banyambula ne banja ku engoye zonna ne banja ku sente zange ezo owulidde sente wali ato zikuli ku mubiri naye nga nsibye mu kaguwa ne nsiba munene kati ne bansumulula akali akaguwa ne bakola ki ne bazijjamu bali bakimanyi nti oziina Nali mbakolera bali bakimanyi bali bazinsasula atenga ngamba bazinsindikire mbo musaje genda kugala. Tegeza bazinsasula ngo ziteka mu kisenge. Nga nzitereka. Lwaki wo wasala ogena te waziteka mu baga mu kifo kyo ziteka ku mubiri. Ate ne baga bakola ki? Buli kimwe kyali mu baki jjamu. Ne yero kugwange bagisula Buli kimu. Owulide baki jjamu ne baga bananga. Kati nalina laptop baga ngeyo ogiraba yali wakuma waguru. Kati akuma ko ne bakola ki? Ne bakajja mu bwebati ne basonseka yakaweta n'obunekesi bwa muno n'obwa muno obuweta bwani bwe basonsekayo bwabwe kubanga twatuka ku polisi bwe yamane tukawo ne bagamba ali wabadde akubenduru ne bantwalayo kati mukuntwala ne tugenda okutuka ku polisi nanabanga bampe bag laptop bag ne bagamba kwata mukatulika n'olabe ekirimu okwata munesanga mu kwata Nesanga mu baga yo mwabasanga ebintu kati munange kyanku asena kunoka banakaba nengamba kati sente zange bazinjijeko naye bagala bakole ki baragenti guno musango batwale sente zange bizakoze ki katono nnyo bamaliriza
soko gume muko. Bamaliriza okwambula. Sente bazikujjamu mukalega. Cheche ache bakola. Che bakola? Kwe kugama che bakola sawezo polisi yajja. Ene bagalo kunsindika ku polisi. Kati echali chikwambuza kukebera nti obato inabyo genze nabyo. Kukebera sente zoka ze balinga bagalo kunjija. Bazikusanze nazo. Chicho wabanyonyola. Namugamba sente zange namugamba mushara kwato balemu osanga waliwo oluwono norumu ozitwali owulide bazi balanga tekuli ki zabo ngatekuli zabo kati o polisi neja nenchi mane bantu ala ku polisi kati wetwatu ukayo ngabazo zisemmo obuweta aha bwebandage baga nenda obuweta ngabuli munengamba neda siyenzi nagamba siyenze Boso msaje yalinga waline mugamba sebo siyenze sikikoze ngamba ne katonda akola ki alaba na jeno kukola kuba cheyo saje akola ki kubate olaba office yo bakimanyiko bali te bakimanyi tebanna kimanyi nalinga sina connection nabo kubanga ne sina de number yabwe okay kati awo waliwo msaje mpolisi na gamba bosi wange Nagamba mumuwe senteze. Nagamba mukwate senteze muzimuwereze. Tetumanyi oba yabitadde mu bamulala tetumanyi. Fe kubanga tubadde tetulaba. Bambi namusiima. Awo bosi kwekola ki? Kwegamba ngenda kuzimuwa senteze. Kati awo ne bambuza ogenda kola ogenda kudamu okola oba ogenda mu nyumba endala. Naye ngamba nze njagala kiyumba kirala. Awo bosi kwekunzize ewa maama w'omukyala we. Nensura obalina rumu je bansibiramu kubanga no muna Uganda yali akola otayanda bako polisi yakukirizo kuzayo polisi yazikiriza mu kiyumba boso mwabera ate banziza mu kiyumba bamugamba amfunire ekirala sikola mwecho kati nensura wa mama wo mukyala obudde bwacha boso nagenda byogera kongo ku polisi nabyogera kubanga no bali bandaba bachogera koje Munange kati bona ba polisi bona bakola mulimu gumu tebaina che bayogera ko mwanu ne boso ali mu polisi awone sura wa mama wo mukyala enkera boso nakera ku mulimu we yavayo kawungezi naje na gamba linya tugende linya moka tugende ne linya moka ne tugenda nafuna mukyala gwakola ki wantwala batwala obanje nasingana obanje bana Uganda bana Kenya bana Nigeria ba Philippines Kale banji bebatwala onabafunira ki emirimu. Musajja kyowa kutwala bosi wange. Yeye yali afunira abantu emirimu. Oyo mukyala afunira abantu emirimu. Ngakola mu office yeri gye bakutwalako. Oyo mukyala alabika ina connection na office nyingi. Okay. Kubanga nasanga kwa abaana abava ku office yange ye Saudi n'abaana bava ku maofisi amalala. Bangi nga basinganira oye nga akola ki? Akasente ko bakakuwa dduka lina. Kati nze bwe natuuka awo omukyala oyo ne mubuulira byonna. Kati nagamba bosi sente z'omwana mukole ki? Muzimuwe. Kati bosi nagamba ngenda kwa kingenda zireta nensigala awo. Kati oyo mukyala soko kutwalako n'okolako oba olunaku oba nakumeka ng'alaba oba omanyi okukola kati awafunira omulimu omanya gani ng'oyo mukyala sigategeera simanyi manya mu Uganda muwalabu okay. muwalabu munaabwe kati awo namalawo ennaku bbiri nafunirawo okukola olunaku nengenda ne okolayo olunaku ne bakuwa ebibiri kati bwe bakuwa ebibiri gwe bw'oba okomyewo akuwako bitaano akuwako ataano gy'emitwalo etaano kati nenkola ki nenkola eyo nenvaayo nafuna ekyumba ekira nenkola enaku zaali nnya nenkomawo nafuna ekira nenkola mu wiiki nga nsasula nga nazo tozisindika nga sizisindika kubanga nali sina namba gyenkola ki gyensobola ozisindikako kati kwe kulaba ono omupya mu kiyumba kyenviiriddemu ekitegeeza woofiisi yo olwo tonagikonekitinga nayo nali sina konekitinga nayo kati ono omupya bakutwala owa bosi omupya ye ng'agenda bbeera wankalakkalira si bino okolayo wiiki emu bbiri nga nina okolayo kale nina okwongereza ku ki abaana kale bwogendayo nga tonamala myaka gyo ebiri oba omaze emyezi n'omaze emyaka oba ogenda okwongerezaako n'omaliriza n'ogenda contract n'ejjula n'okola ki ne bakuta n'ogenda
kati nalinga ndia onafunira yo boss kati bwe yamufunira namulaga sente ziri zinalinga na jana zo namugamba zino sente zono ninga bonatu kewo mugulire chi mugulire line akole chi asobole connecting nabe wawe asindike sente ze okay bonatuka muchara tayachikola tayangulira line ninga ne sente ya zirina sente bali bazi mpanze yali azitereka kati onembera o namara ona kunya omuchana nanga mambungo lichimbumura te kusente ate bosi wa mupya ya kwaola kati nene mbuza banange bambere chaba walabukai na uto kwela likire nyo nembura nga sina mirembero wa sente kati nembera o unakuya soko kungamba sazi mbu ni waita unakulumuna adamu nangamba mpa kusente ngenda zikudiza nasiri kangata biwulide gwali mundu go kusatu ne waje omuwala mu Philippines ngayagala mukora mviri bichi bichi massage bwe bityo nanga mbashira njagala mitwara atano bange wanabaze njazi kuwereza nachiroza mu ne binsobera ne chinkuba wananga ngasina che chakola nenzi kwata nenzi muwereza mitwara atano mitwara atano okay waita enakuze yangamba batakoze chi teyampa senti netukwate wiki endala omwezi mukira na 10% neze nali nga mubanje zo omwezi natakola chi natazinsasura ata wale oyinakolera kusasura sente meka olwenda renda chenda muzeru okay ah natampa olwenda rwange natampa nezange zinamuwa kata wena bwaisa mu wiki sibiri nentabuka nemugamba kula chikwata sente zange kugeza ngomubanja akadeka mu ntwala ana aha nemugamba mpereza sente zange wanenu njagala kula chi njagala zisindika mpereza line nani namba nayinga ya muntu murangasi wa waka nayinga nani sobola mukubira nenjogera naye burungi nanonyeza ko kuba waka nesindika sente omuchana agana kungulira line nagana no kumpa sente zange ku sente zo kati chena kula rwali munenta bukanenga manjagala sente saja kula bwenti nali nebizibu waka omuchara te yakula yakula chi yagenda nagamba kagende ku banka nalita sente na mpereza ezo mwezi ziri ezange natazimpa zina muwa yakuletera sente meka yaleta chenda olwenda chenda nosikana mu banja ye mitwara atano zakale bwe yazireta nze chena akora yazileta nakatamo na peni nagamba kwata sente zo mwezi osigning zireza ngeze namubanga teziriko chena akora nakwata sente ziri nenge jja kwezange ze mubanja mwali mwa signing ngo zimuola tetwa signing nenge yesa lino okunsa suro mwezi guli obali no kusigninga mukatabo kati nze nenkwata akatabo nebina nembi mudizi nze nensala kwe bitano byange ninga babono bofune bono bofunye zo mwezi ngazi jude ogenda akola chi ogenda kunsasura teri buzibuzino zange zina kuwa kata omuchara we yatabukira nayomba waliwo ne mama we ne bayomba mbu mujoze nkoze chi engwe cho kiraga kifana nyi kibanange bayomba zilizo yali agambe ndi ajinazi kusasura di teyangamba yangama tibwa nazifuna jazi mpereza kati bamalirizo okuyomba che kiddako kati bamalirizo okuyomba yangamba mbo tazagala mu nyumba ye owulide mbunzi we bawe akolechi azindike kati laba mukuveri mu chimba chena soka mu echo echo ubona kole mezo musamba sente zange navayo nava kale boziza muze Uganda zali mu milioni 5 ne mitwaro nsambu kati bwe nakola woyo muchara we banteka nezira munogo mwezi gwe yalinga sasude nezijulawo nebo babukade musambu ne mitwaro asatu mwena owulide zembade nazo kato mchana agamba sente ezo zije wanene owulide sizagala wano ziwo musajja zisindike sinamba je zisindika ko nze nandia omuchara yayomba nensirika nayomba nako olwada ko olwa sente tatazagala mu nyumba ye nensirika kwatandika no kunyimemere ngase chalya ngafumba ngatufumba naye ngatufumba naye nenga bwe tumaliriza emere nanga akola chi ngajitwala anange Saudi ndabiye nako mu Saudi ate bwe nkuba akafana nyinga navude yo bwenti mpulire nako mpulira bubi kata wena tuno nenga mbakati nkole chi sente zange bwenzi bawa tebagenda zinziriza
Sina namba jenzi sindika kwa kati nkolentia. Aonezi kweka. Kati mkuzi kwa... Katomu chata zaka na mungu. Nazi kweka nemba gama tizako zechi. Zabu ze. Nakaba neneka abenyo nengamba sende zange zabu ze. Zara zewa. Omanyo kweko lebi ntu ntu awe. Karo kwa galava mveko lwa senti. Kale senti netumala netuluke chisele nga tuwa kuzechi. Nga tuwa vita denga tuwa zivudeko. Nembira wao, nembira kwao, nengkola. Nenga zena so, miezi jena soko kukula kwe wao, nga nkula chi. Wempezo mwezo kumunga ino kumuga mampe senti zisindike. Na wampe zengkola wonga zisindika, zengkola wonga zisindika. Ula niko zisindika? Ulawa eno wabade wabu wade nga teliche uzi, abe wakanga ziba yamba ko. Kadizirie rizo, eza wamu. Tewazimu wazisindika. Sazimu wazisindika. Kubanga nene bagamba nti zabula. Obulide. Natandika kusindika nga mazofune namba za waka. Luna nenga sinafuna namba. Zina kati otandika kusindika buli mwezi gokola nga osindika. Buli mwezi gwenkola nga asindika. Obankoze emyezi ebiri nga nkola kinga nsindike okay. Waka. Kati awo. Akaseera katuuse ne nkola kinene nabanga amazeeko. Contract. Nemba gama njagala agenda. Nebagamba tojja agenda. Nebagamba tushayagala tukole ki omwaka nenga mbadde mbona abona mu kiyumba ekyo. Kubanga ekira kyatuuka nali mu nyumba nebajasa nebagata kwendala. Emirimu ne gyeyongera. Eno waliyo ekiyungu ekirala toilets endala. Ngabo kale simanyi. Bona kale abakole babimanyi nga bwebiri ebiyumba byabawalabu. Naleta mama we. Naleta sister omuwala na yampisa bubi. Omuwala yampisa bubi banange. Buli kaseera nga nkabuli lunaku. Kati obuzibu buvaawa obuzibu obuzibu kale ebyo byokubona abona kambiveko owulide kati ekinu masente zange zebanji gye kwezi bazi kujjeko bati sente zange bwe natuuse okwagala okujja mbadde wa kusimbula eyo naku abiri mu musanvu kati kwa abiri mu mukaaga bangamba okutika ensawo gye nkugamba ne nkola ki Nentike ebintu ne babiteka munso ne bagamba kabaje babiteke wa kukago. Mwalimu bintu kimunso. Munso mwalimu baga ebintu byana nenga najja mayumba amalala. Mwalimu baga. Mwalimu baga nga nyinji na mwalimu engato. Mwalimu ne simu zino enene za bana. Nenda ga muntu yange. Ne bipapula bina sindikira ko sent. Byali mu bago. Kati omuchana ngamba byona biteke bite baga jiwe baba ajitwale wa. Ajitwala ajisindi kujja gisange Uganda kati gosigaye ne buno obutono ne nkola bwenti kati olunaku olw'okusimbula naku abiri musanvu mukyala yampita zali ziweze nga sawanga nnya nangamba omaliriza nengamba omaliriza buli kimu nagamba okay nagamba jangu Nenva eri jeso nenga sura mu kasitowa nevaayo nejja nentula mu nyumba kati omukyala nangamba kola ki Wali wakonkona genda mugulirewo ku gate ningenda kugulawo kati nensangayo omukazi nga yambadde kale nga bwaba walabunga bwe bambala ne munya nti mukwano gwe nze ne mugulirewo najja kati nze nengende eri nalenga ngenze kupima tishu gensula kati onalo mukyala nga mpita nyona gamba shira jangu bali bampita shira nenvaayo kati okuvaayo ne bagamba genda ku sitting room ne bangamba za kochi oluji owulidde kati okumala okuzaako olujibwe nti omukyala n'agamba weyambule kubanga nze ndowooza oba ssente zange bwe bakitegeera nti nazikweka oluusi bakitegeera obanga ennyumba yalimu kamera ennyumba nze nali nsula mu kasitoowa ndowooza banteegayo bakamera byona bwe bityo kale oba banteega kamera oba sigala nga tebakiza nti zaabuze simanyi kati omukyala n'agamba weyambule awo ne nsooka okutya n'akwata mu bwati Nagamba nangamba we yambule. Ngoye. Nentya. Boro yali wonani. Yali yeka. Twali babiri mu sitting room. Okay. Ozitam. Munangi. Kwe kungwa tayina akola ki? Nankwa samani natandika okunyambula. Na nyambula ati sente nali nga study waneno mukale. Era nene wali osadda. Kati nali study we wala. Naziteka mukalega. Bongo mainti wagenda kusibula busibuzi ngato. Nali mainti nali mainti bagenda kunsibula. Bulungi ngende bwe natu kanzije yonkole ki? Nziwanyise.
kati omukyala kwe kulaba esente. Lwaki watya okutuula naye omugamba nti munnanga akasente nakalaba naye njaga kuddayo nako? Natya omubuulira. Lwa nsonga abantu bali baagala tubakolamu naye nga sente zaffe nazo bazaagala. Olaba nze kyantiisa oyo omukyala waliwo bwe namuwa sente nti angulireko ku bizigo. Namuwa kale bweza muzeno eb'emitwalo egitaano nakamuweereza naye nga njagalako ebizigo. Owulidde naye tekyamugala okunkubako endobo y'enkumi ezo. Enkumi ttaano muzeno. Neno esimu yankubako endobo. Yameka. Owulidde eno esimu yajja n'angamba nti agiguza ekyenda. Owulidde ate omulala n'angamba nti yagigula 7.5. Oba kisinzira w'oba ogiguza? Nedda. Yankuba endobo. Kati nendaba sente za engeri gye baagala sente sijja kukola kisaba sijja balaga sente zino ate nali nga nzikoze eri nabyo bizibu. Nensigala nga nzikoze. Nenga bamanya nti wali ozikoze wajja ne sente ngozikoze. Bonna nga bakimanyi bali bakimanyi n'omwana bonna famili yona bali nga bakimanyi. Sente kwekola ki? Kwekebera mabeere. Kwekebera mabeere omukyala n'akwata sente n'azinjijako. Kwekwegayira omukyala ne mugamba sente ezo zange zikwata okole ki ozimpeereze. Omukyala n'agamba nedda sijja zikuweereza. Naye nga naye akimanyizizo. Awo omukyala oyo yayita boosi eyankebera oli yayita boosi. Boosi omukyala najja n'azimulaga. Ne mugamba naye sente ezo kimanyi nti zange. Zaali zaamulako olwamala ennaku nnya nezifuna bwe nazifuna ne ntya okubuulira n'embeera nazo. Omukyala n'angamba sente ezo zaali zizo naye nga bwe wazifuna n'otongamba si zizo. N'angamba nange sijja zirya naawe togenda zirya ngenda ziweereza poliisi. N'olwa nga kimpweddeko. N'empulira amanyi nga gampwedde. Nakaaba nga sirina kyakola. Nembeegayira ne bagaana. Boosoro agambawo ki? Iye yali ng'ayomagamba sente agenda zitwala. Ani agenda zitwala? Oyo boosi mbu agenda zitwalira poliisi baziri. Kati ate oli omukyala eyakuleetamu ekyo ekiyumba ye ng'agamba ki? Eyandeeta mu kyumba ku ssaawa ezo teyaliwo. Kubanga n'essimu yange ennaku 26. Ani gwe yali ayise omulala? Simumanyi mukyala weyo muwalabu. Kubanga n'essimu yange enamba zonna zaalimu n'ezoyo omukyala nali nga nzirina n'eza kampani n'ezabano bagenti bonna nali nga nzirina ezamwe bawa kale mwena nga bwe mukola. Naye ng'essimu yange zaalinaku ezo 26. Omusajja n'ampita nti ayagala kutereza apu ya Tawakali n'oba ogimanyi? Tawakali naye waabwe nti bamugambye nti bajagala. Tofaayo. Tawakali osobola nga ogimanyi. Kati kwe kumuwa essimu ng'amanyi nti agenda kukola ki? Kutereeza eyo apu. Kati kumbe yayagala kukola ki? Essimu yange yona yagiyuwa. Amannya. Yagiyuwa yona yona apu si zonna zonna zonna. Nazijjamu. Bagenda okunzirira essimu nga teri kirimu nga sirina namba ya waka nga sirina namba ya muntu yenna nga sirina muntu yenna gw'osobola okukonekitinga naye. Kwolwo nasula nga neebuuza ki ekiddako awo. Kati enkeera kwe kunkola ebyo. Kati awo sente baazinjjako nga tuli waka awo ne mbeegayirira ne bagaana. Ne wajja boosi omusajja waliwo ne mutabani w'omukulu n'ajja awo. Ne ngamba bannange sente zange mukimanyi nti zange munyambe muzimpeereze. Mukimanyi nti najja nazo. Ne bagamba wajja nazo naye nga wagamba nti zaabula. Ne mbagamba zaabula ne nziraba ne sibagamba naye mukimanyi nti zange. Na boosi oyo yabeeranga empologoma. Owulidde? Nze nasooka ne nsirika ne ndowooza oluusi bagenda kukola ki? Okuzimpeereza. Ne banteeka ne bagamba tugende ku airport. Omanyi byakusaaga? Byakusaaga nga amanyi bagenda zimpeereza. Bwe natuuka awo ne bagamba genda otuule munda ne tufuluma emmotoka ne tugenda. We twalina okugenda twagendawo ffenna ne bakola bye bakola ne bankwasa ebipapula kino bwe kiti kino kya COVID kino kyaki ne ndaba nga tebakola ki? Nga tebampa sente zange. Sooka ogume muku. Kati kwe kubeera awo natuula omupoliisi yandaba nga nkaaba n'akaabanyi wajjawo n'abannayuganda n'abannakenya.
nebagamba chichi nababulira mu polisi boyaja wendi boso omusaja namwita namugamba jangu zose ndezitwala ku polisi ye teyazi twala kubanga nzo ugwe nabanga yogera naye mu polisi owao kwa airport ah boya yogera naye mu polisi yakomanga mbuzo oyagala ku de Uganda boyagala kusibibwa nasina chenzidamu nebagambo lino okugenda bwosigala wano bwena okola ki okusibibwa kata one chingkuba wanengamba banange enkoze ntya obukadde musanvu musanvu choka jukira tiketi mbaga no jinsalira nayo nenje salira muzienderanga bukadde abiri ne mitwala abiri sote bazi nsasura mwe mitwala abiri te bazi nsasura gata konezo zibanji jako tiketi bakujja ko bukadde bubiri mwe mitwala abiri munange nensigala nga sina kyakola nakabiraawo nenjaga n'okuzirikiraawo waliwo omuwala munayuganda n'agamba kola kiguma kasita ofuddeyo nga tofudde guma kasita ozeyo ng'oli mulamu nakyo kyebalize katonda obo ne bakola kikale ne basooka bafulumako wabweru babosi bange kati onagenda okulaba bosi yakwata ebibiri eno nga mitwala abiri nabiweereza omwana w'omulenzi n'agamba zimuwe ebibiri bye bampeereza owulidde bye najja nabyo ne nkola kine nkyusizaawo zinakola ki zinasasulaweza kovidi wali eri nasasulawo 11 omulenzi gweyo gwento kati ensawo gye basooka okusindika yalimu ebintu yo owagifuna saajifuna ensawo bwe natuuka nga amaze okufuna obusawo bwe najja nabo nentandika ogino yenteekwa okubuuza ensawo ze batika okago ziragawa ne bandagirira gye zigenda ne bangamba genda yo ginoonyi nengenda waliwo bwe natuuka ne bagamba mbu oba olina okola ki oba olina okunyigaawo kale akantu mbu n'okanyigako ne boogerako nawe ne bakuddamu kale n'obanyonnyola kale natuukawo ne nkanyiga nga tekakola kwe kubeerawo nasulaawo mu tent ku airport kati enkera nengamba kankole kikanziro yeeri bwe mangamba gende nengende eno nenvaayo nga bandagirira eri nengende ne bagamba yambuka ogende waggulu ku ki ku ofisi za kata kati okutuukayo waggulu ne bagamba mbu abakola ku ofisi za kata baliwa bali ku nnyonyi balikola ku nnyonyi tebali waawo kati awo nabyo ne binsobera kati kwe kukomawo eno ate wansi kati nasanga wabakyala babiri n'omusajja omu nabo nga banoonya nsawo zaabwe naye nga bo nga tezaagira okwo nga zaagira wali eri ne bataziraba owulidde naye nga ne banyonyola ne bangamba engeri gy'otalina kyonna ekipapula ekyogera ku bbaaga togenda kukola ki togenda agifuna babosi bandikubadde ekipapula ekyogera ku bbaaga yo nayo bagisindika mbu bagisindika bangamba nti bagisindika kubanga bakulagako ekipapula ekiraga nti bagisindise tebakindaga tebakindaga okujja ku bbaaga bangamba agisitula giteeke mmoloka tugitwale nze nasitula bbaaga waliwo eyaliwo ne mugamba nyambeko ne tusitula bbaaga ne tuteeka mmoloka boosi n'agitwala ate lwaki tebakuganya kudda na bbaaga yo lwaki tebaganya kudda nabagamba ne bagaana ne bagamba mbu njagenda n'eri entini owulidde bagamba mbu eni mbu erimu kiro nyingi mbu bizitowanyo mbu kabibasindika awo kabatutegeeza tebakwadde kipapula kiraga nti ebintu babisindika tebakimbadde sente kati ng'okoma waneno mu ggwanga erya Uganda ahaki kyewasookeddeko kyenasookerako kwe kunoonya bbaaga eyo nga nkyali entebaawo kati bwe byagaanye nenkola ki nengamba kambiveeko nkwatagane naki na woofiisi naye ate woofiisi mu mboozi eraga nti yo mwekyo ekyumba si yali yakutwalayo si we kiri naye nga baali babimanyi bakitegeera bakitegeera kubanga bwokyusa ekiyumba bakitegeera nti okyusizza kubanga oli omukyala bakonekitinga nabo bakitegeera kati otuuka ku woofiisi ntuuka ku woofiisi nensanga wakolamu nemunyonnyolamu Rashid bamwita Rashid bwe namubuulidde n'agamba mbu sente si kyangu okola ki okuzifuna engeri gy'ovuddeeyo kubanga yabadde yangambye nti kale bwe nabimugambye yenagamba nti abisindise ku ofiisi yeeri nagamba nti lindako okawungezi bajja kukola ki bajja kutuddamu
kaongezi tebakoze echi tebatuze ebu kati nanga bwe baganya tuddamu kaongezi bagenda tuddamu encha kati nakubya kusimu yenga takola chi kubye ko emirundi ngesa tungatankwata owulide kati nabyo nebinsobera awo simanyi munange kati kakati awo mpuliddewo bagayo tomanyi wajeri n'obukadde mu musanvu babosi oba busigaza senta abasajja abo oba bosi ozi yasobola okusindikira nezituuka e Uganda zo zikyaliwo tewali zaakola ki tewali kubanga sente ezasooka nazisindikanga mu kuyamba bano mu bulwadde bano abaana bo abaana mukadde bwebityo kale kati ne wabeerawo nendera ze nasindikira sista wange ng'agenda yagenda Dubai kati naye kumbe bamufera ne bamukukusa maye omukukusa n'atuuka eri nga bamukoledde visa owulidde kati okutuuka eyo naye byamusobeera oba bakyankala ne bweyakyankala naye oyo eyamutwala namugyaku ate ne passport naye ali eyo naye takola owulidde kati endala nensindikako kitundu nasindikako miliyoni satu kitundu nga njagala bangulye kapoloti emuwa emubende waliwo omubende katundu ke baita katabalanga aha sende wasindika kapoloti kali eyo aha kati bwe nasindika ne basasulako kitundu kati nga manyi bano babosi bagenda okuddamu okunsasula sente nsindikeeri naye nga badde nga bamaze emyezi emeka kali ka miliyoni tano kitundu musasulako mmeka satu kitundu ne basanga babanjayo mmeka basigala babanja bbiri babadde babanja bbiri babadde babanja bbiri kati mukukomawo nga sina sente za mukyala kati onagamba akola ki agenda kusalako bwati kandekera kekwa kasente zinakola ki zinawaayo obadde okyali mufumbo omwami waali tikyali mufumbo naye nga bwe nali ngangoba ku byogende bweru nali nga mufumbo nali nga nvire wange kale nga galeko ime eyo kati twali nga tugende ku training naye nga eno mubende kumbi okusingeho ima kale navira nge wa mami nga ngenda wano mama wange mubende nze wange ho ima wawanfu kati nayagala ngo okuvira waneno mubende nga njo no ku training kati nali nga nkyali awo nga nkyali ku training kwekulira esimu nga ebintu si byangu ne bankubira esimu ne bangamba bawo yakoze defilement ku mwana wa neighbor yatanetuuka munamufunisa n'olubuto owulidde kati awo wetwalina waliwo akataka ketwalina ne bakola ki ne bakatwala naye nasigalira awo owulidde kati omunange nenda mami yasobya yafunisa omwana tanetu omwana yali wa myaka emeka yali mu myaka nga 16 awo omukati yazaala simanyi munange simanyi kubanga kyekyabawula n'omwami kukwata mwana kukugira mwana atanetuuka ate n'ekirala bwe nali nga nkyali ewuwe nze n'okugamba nti kangende ebweru lwambeera eyali eriwo oli omusajja ne bwemwagulanga akantu nakalaba mu nyumba nti kaweza emitwalo ng'ena oba ng'etaano gwe bwoba nga ate oliwo ng'ovuddewo akadira n'akola ki n'akatunda kebeera enkoko ng'eri awo ogenda kusanga tekoze ki nga teriiwo olwo abaana ne batandika okwagala okusoma omusajja tayagala mugamba ku kitabo owulidde tabyagala guli omwana kitabo naye nga yali akwagala kati yali anjagala wa omanya ebyokubeerawo nga mubeera mu byokubuukabuuka ng'ayomba ng'akola ki emigwe n'okuba yali akuba yankuba yali akuba aveeni nga mutamiivu n'akubira obwereere n'akufulumya n'otosula mu nyumba abaana akuba abaana ng'akuba emisota owulidde omusota ndibagukuba ku mutwe banange nina n'omwana omulenzi wano wakyama yali amuse yali amuse kati ekitegeeza okugerakw oyo omwana omufunisa olubuto yali atamidde
yekale namala we namala naye banga ngatanywa mwenge ninga yali no muze yali no muze yali nakazeke akobwa no buto oba mwana oba mukuru oba size chibwe bicho inze nalinga nkuze mu okay kade chuno chiba ula era tulagala kudingana naye kubanga n'ebintu by'omu nyumba waliwo gwe nafuna naibawo nagamba ati n'ebintu by'omu nyumba tebikoze eki tebiriimu nagamba ebintu by'omu nyumba tebiriimu nagamba mu nyumba musulamu ono naavaamu ne mujjamu n'ebintu oyagala kasente ko ikaba kasobola kakuddizibwa n'ensa oyo weeba esobole kuddizibwa kiregeeza nti sawa zino uwete katika kuddayo mugende naye gwe kibeera kikutteko mu kampani n'ebirala asobole okubaako ngeri gyakuyambamu kanono basabi aba kampani akutwala banange mbasaba kampani entwala munyambe sobole okudizibwa kira kasente kange kubanga abaana basatu siraba wenge n'okutandikira abaana bagenda kutandika kusoma sina we ntandikira sina we ndoba akwa kapoti jekali yade katono sina zikorachi zikazimu owulidde sina kaleche kale n'abaana bange nga sinagenda era olwakitawu yali nga takwaki nga tabasomesa byali byanemerera obikola nzeka okwerabira n'abaana kati n'abaana balinga mu masomero nali nabateeka masomero gabamulekwa kati kakati tusobola kukola nteekateeka n'oddayo kukyeyo kukyeyo tekyandibadde kiba okudda kukyeyo naye nga abaana abaana maama akadi maama akuze abaana baabo tebasoma teri kaliwo kati neebuuza bombambalekawa okudda kukyeyo byonna ebyo ate nekira okukulu kuno nafunamu obuzibu era kwazima naye kati tekunatereera empuliramu obulumi bwe nnimirirako kati kaakati kyenyinza okusinga okwebaza Katonda nti asobodde okukomyawo mu ggwanga erya Uganda ng'oli mulamu tolina wakuluma weeraliikiriza obulamu okyabulina siwe kiri alhamdulillah n'akapolitiko obadde wapakyesingako omukazi tasobodde kwefulya 10 ku 10 asazeewo mu kateme mu butemi ndowooza ekyo tusooka tukyebalize Katonda then kati ekya sente zaffe ezo tujja saba aba ofiisi waba balina kye basobola okutuusaako engalo n'okuyamba omukyalo ono abasobole okuba nga bamuyamba kuba kye mmanyi boosi oyo bw'anaategeera nti nno ebintu bigenze wala asobola okubaako oba ofiisi yeeri asobola okubaako nekyekola ki kyeyamba omukyalo ono oye nenena n'abafunye information yonna asobola okunkubirako ku ssimu eri awo wansi n'aŋŋamba nti sigawa ensonga eyo tusobola ogikwasaganya mwenewenewenewe ti omukyalo oyo n'afuna sente ze kuba kati saa zineno wabanga ali wano busega osuze we ennaku mmeka asuze busega ennaku 2 owulira kati kikyabagenda okuzzaako wali ndabyewo akapande akapoliisi kagamba teri muntu n'omu akkirizibwa kwebaka waneeno okifuna bulungi nnyo mu kuba nti teri n'omu akkirizibwa kwebaka waneeno kitegeeza era tasobola kuddamu kusula mu busega era aba alina kusula waka mubende naye nga bwe tuteekateeka omukyalo engeri gy'agenda okuddayo ewaka baminsaba yenayenayena gwe kikwatako aba provyo mwamulina kyemusobola okumuyambako omuyambeko mumukwasizeeko asobole okuba nga afuna obukadde bw'omusanvu ensawo kale neweebanga baagi mispressinga nga ebamugaye talina mpapula atisiko naafunako ekimu ku byo kale katusabe nti nagenda kuba nga ayambibwa kale naye nga n'abantu mwenna abali eyo bw'oba ofuluma ekyumba ky'omuwalabu kati ndowooza mutegedde kituuse ku mwannyinaffe basooka ne bakukebera abamu ne bakwambula okukakasa nti olina ky'okoze eki ono sente zeyali nazo mu mboozi yalaga zaali zize kati naawe apulaninga nti olina kwoyagala okubulankanya oba okukola ki mwatu olina kubeera mwegendereza mwannyinaffe bamujjako sente ze mu lukujjukujju ate nga zirina beera zize era nga zaali zize kati gwe wenawe naali eyo nga naawe olowooza okubaako sente woziyisa oba mu mabeere oba wa
niwe zibazizo ndo zakati simanyi butya mtu waenza chikola mubate kedwa sindikabu sindis simanyi nyenga chena abansobo dofuna information okuva mbatu abenja ulo tuja batu laba tulabe ngeri jetu nzoku ya mbame suwe chile kare ba kare.